Alright, Yesu yebazibwe, erinnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa n'ettendo, agulumizibwe Katonda waffe. Muli mutya abaana ba Mukama, muli mutya balungi n'abalonde ba Mukama, kansubire muli bulungi. Olwaleero, nnina ekintu ekibadde kinnumya omutwe nga kintakulatakula mbongo, then I was like, waliwo omuntu gwe mbadde sharingako naye nga nnina obuntu obumu ku Facebook okwo gwe mbadde njogera naye yagenze mu messenger yange n'abaako message gy'ampeereza naye gayono nzize mu following nga mutunuulira mu watchinga so waliwo mu WhatsApp groups mwe yali n'ateekayo posts n'agamba abadde mulwadde asaba ku ssente bamuyambe abamu baakwatibwako then abamu abaali bamumanyizza ng'era bamutegedde bavaayo ne bamugamba oh so sorry naye okuverifyinga n'okonfaminga nti ssente zaffe tugenda zikuwa zitwale mu ddwaliro tuyambeko otuweerezeeko ku mpapula z'obadde otambulizaako your treatments omu n'amugamba I will stand to pay all your bills gayo ono teyayina munnange teyayina mpapula zikonfaminga nti abadde mulwadde so recently najja mu inbox yange yampeereza ka message enkwatibwako naye ate bwe najjukira kiri ne mugamba kale fine okugaba si kibi so nayagala muweeko advice ne mugamba nti muganda wange abavubuka abato tetusaanye kola bwe tutyo tusaanye tubeere bakozi tuleme okuswaza ate erinnya lya Mukama nti waloko kugenda genda osabiriza abantu tukitegeera si kirungi kuddira nti oba wano bano balonde ba Mukama n'ogenda ng'ogamba mumpeeyo omutwalo mumpeeyo ettaano nfune ekyokulya ate omukadde anaakolaki bannanga abavubuka tuteekeddwa okubeera abantu abakozi tuteekeddwa okubeera abantu abayiiya buli kaseera ne bw'oba nga walokoka tuleme okuswaza erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abantu bagambe nti naye abalokole mwalokoka muli kuki ekintu kino kyannumizza nnyo omutwe ne mbeera nga ngamba naye ne njagala omuddamu ne mugamba nti kino ky'okola si kirungi fine wagenda baayo akuwa naye ate aba n'amanya nti ogenda okola bw'otyo yimirira okole ate naddala mu biseera bino abantu nga tebalina ssente kijja beera kizibu okuvaayo abakolaki abakuyamba so naŋŋamba kati okubba n'okusabiriza nkole ntya ningamba omuntu alina ne data asobola okuaffordinga ogula data can't you afford to feed yourself really nawulidde nga kinnumye then was like abalokole temuyamba mwefula ab'omwoyo kanzire mu busiraamu nemugamba I knew it abalokole tebakola bwe batyo so wabadde wali ozze kwewagama weerimbike naye ate Mukama tebamukola ki tebamukula tebamulimba kati baganda bange ensonga lwaki njogedde bino byonna nga njagala tuuka ku point point egamba bw'eti tuyambe ekisaanidde ate always bw'oba ogenda kuyamba nkusabasaba Mukama omugambe Mukama njagala okusiga mu muntu ono ensigo njagala okuyamba omuntu ono naye mazima we ngenda oteeka ensigo yange nnamu enaimeruka enaajimuka tegenda kuvundira mu ttaka tegenda kalira mu ttaka kubanga abantu abamu bagikozesanga advantage ne beefuula abasabiriza ng'abo baasoma basobola okukola naye nga zikuzikiriza ng'ayagala kugyeko ssente agikozese ng'enkwanso bannaye njagala tubeere bagezigezi mu kuyamba ate tuleme kufuniramu buzibu omuntu omulabye bw'atyo oyagala muwangoye sooka weebuuza omuntu ono gwe ngenda okuwa engoye yasaanidde okuzifuna oba ayina kyayagala kukola tukitegeera so bwe tunasooka ne tugoberera ebintu bwe bityo bigenda tuyamba so mu kutuyamba tujja mmanya how we can help kubanga nabye bangi abeetaagisa okuyamba nga tubaleese naye ate ne tuyamba omuntu asobola tukitegeera kintu kino kinnumiriza nnyo okulaba omuntu ng'avaayo azze Katonda affe ku musaalaba avumaganye Katonda bagamba abalokole mwalokoka naye muli banaku temulina kye musobola kwekolera muli bubi musabiriza naye ng'ate weerimbise mbulokozi so kati abantu ng'abo bwe bavaayo n'omufunako kakweri konna ng'olaba aswaza obulokozi bwe aswaza Yesu wo mubuulire openly blank I'm not going to help you unless accept Jesus Christ to be full in your blood and in your body. Bona yingize ntisa ya Mukama mugwe ojalekera we bintu ngebi. Tajja kuddamu genda ngakola ebintu by'ekisiru bwe bityo.
Ze mubulide made open ne mugamba nti ekyo kyokola bwekiti ne bwekiti si kirungi. Nangamba chovula naduka mgroup siza mwene radio za mwesitia zuli za nemuga wa fine. But accept Jesus. Katonda tebamu kula, tebamu ba, tebamu yaya, tebamu limba. I remain your girl. I love you so much. But let us keep distance. Let us be keen. Let us be wise in each and every aspect. Love your God. Love your neighbor. Love yourself. Be you. Tewefula chotali. Wabula beira gwe. Gwe nyini nyini. Oli muleka bere chali, na webeira choli. God will stand in what you are to bless you and bless others. May God bless you abundantly. Love you so much.